Banange mulude banga nga temundaba era nga mbadde sikyabaleetera bintu byammwe bimusinga okwagala omusama yiga bino naye kantwala okwebaza kuno ewali Rofika International baweereza ssente be bataddemu program ssente okubeera ng'ekomawo ku mpewo zammwe mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mwenna abaliyo abawagira BMTV Africa abagiraba abatagijjaako maaso abalikinga page zaffe ku Facebook, ku Twitter, Instagram, mwebale nnyo temujjanga okwo mwebale nnyo mwebalire ddala. Mzee kaka awaliwo omusajja ali eyo bamuyita kaka ayina trucks atwala ebintu e Uganda era abijjayo oba oyina ebintu byoyagala okujja e Uganda abijjayo n'abireeta wano bamuyita kaka mwanyini Rofika International yatedde mu programu eno omusama yiga bino akasente era temwewuunya lwaki nnyirira bwe ntya engoye zino yaziguze engatto biki byonna yabitaddemu so mwebale nnyo mwebalire ddala BMTV Africa ya rule.